Tukirize jaga tukiveeko bulungi talent mweri ya Khalifa bateriko. Ebintu kati mwabita talent kati tunaba kubita. Talina talent Khalifa. Abantu mbabadde olwa sympathy. Watu mwagala bwagaza omusa. No. Khalifa yomu kubayimbi bemanya abali talented abaswa no wandike nyimba kuba wandise nyimba. Kyo kuwandika solo kuwandika naye nga ye tasobola kuyimba nyimba nizinyuma. Weesibye ku bantu abasira nabo yagala okutambulizako music wo. Already tebakyayina buganze eri bantu. Kati abantu nga Alien yamulimba mwamugulide smart ticket za milioni 10. Ticket za milioni 10. Ekivulunga kya mutwalo. Abantu odde kati obo mazenti abantu 10 bayingidde. Mugende muzigabira abaana eyo mu match ndi mumbage mugende ku kafo wali musaleko. Yes, iyo ticket yazigula. Taina naye munkusiri. Music nga oyatuuka. Abaana bamuzanyidde mbakoledde mu ensobi nnyingi. Saidi y'abantu eno. Abantu kati bafuga music. Kabebira abasajja bali mu government naye bakulaba ne balaba nti gwe tokyalina masanyalaze toyina kyogenda tuleetera. Toyina numbers. Export TV to the world. Tubalamusiza mwenna abalaba Export TV tuli ku YouTube ne tubeera ku TikTok, Facebook. Tukomyewo ne munywanyi waffe ebivulu bya Lakizale bitandise zaalo obuki obubasa. Mwali mugamba aganaga tasobola kuba wankulu kuyabooze. Omusajja lwaki okiina? Lwaki okiina omusajja? Gwe mu video tobulaba. Mu video mbulaba naye kati Khalifa yabadde akola concert nga concert akola yaki. Aina luyimba ki? Teyabadde ya luyimba. Yagadde kujja noge ku sente. Yabadde the best of Khalifa Ganaga. Kanatuuka kukola the best. Kanatuuka. Omuntu atuuka di lwakola the best. Omuntu okutuuka okukola the best. Ngowezezza emyaka list emyaka 10 mu mulimu. Kyogamba Khalifa okimanyi Khalifa asusa myaka ku music industry. Khalifa sanaweza myaka 10. Khalifa zejja badde atundawo obulega awo kukuwina awo kugundi awo kupa nga ku park empya opposite park empya waliwo akazimba akali awo bakayitaani yali nawo mukajja nga ayimba bulega okitegeera okuyimba yakuyigira ku bulega olina bwino akakasa bwino naye akubuulire akimaneke nyini yakyeyogerera yali ayimbawo obulega n'alyoka ajja ndabira wa yegwe gwembadde nsuubira okwagala ne talent mweri tasobola kubanga yayigira kuyimba bulega. Talent mweri oba terina talent anti kati Uganda byafuuka bya kudodooma kuga sofu ne woyitira. Tukirize jaga tukiveeko bulungi talent mweri ya Khalifa bateriko. Ebintu kati mwabita talent kati tunaba kubita. Talina talent Khalifa. Abantu mbabadde olwa sympathy. Watu mwagala bwagaza omusa. No. Khalifa yomu kubayimbi bemanya abali talented abaswa no wandike nyimba kuba wandise nyimba. Kyo kuwandika solo kuwandika naye nga ye tasobola kuyimba nyimba nizinyuma. Kikyo. Taina mu luyimba lugamba nti lunyuvu. Kati ebintu bira bana abantu batwonoona kati kasabatandika okujja ne benyiga mu byobufuzi nga badda mu bulumi bw'abantu ate bo ne babubalaatiramu. Khalifa sebo yayisaamu ku principal gaali nnyo nadambisera byakalumu kulondawo yali afuuse na blogger ku Facebook okitegeera nga buli kanako ajja live kati kwegamba ya pama muluzi nga tanna sena kati yali yasubidde okujja okusena abantu bayagala okutapingamu bamuwagire ate be bantu ba Bobi Wine okitegeera n'agenda atakola ensobe ne yeesembereza oli omusajja oweri wali mu kabira okitegeera alina amasanyalaze talina masanyalaze osage nyini yakugamba nze sikyayina kye nnina okitegeera yakugamba yaggwako talina kyayina ate mwene muwakana okitegeera Khalifa omusajja yagamba nze sikyayina kye nnina sikyayina kyengaba okitegeera omunyoro akugamba nyini kitiiryaniere nti tumulikeyo nti nyini kabina agamba mpami mbwate tumuliseeyo wakanambu tumuliseeyo okitegeera gya twajanjabanga abalwadde omuntu agenda n'alwala najja nabeerawo nga mukyuse mutegule bizike bwe limuyitamu ne mujja ne mumulongosa kati ng'abeerawo mutya otudde nawugamba owaaye soda mpamye kati abba nga tumuliseeyo nene dda Khalifa aweze emyaka mu music industry ne wabagiweza talina katalogo eri awera talina kati best Khalifa solo Kenzo ani yasooka Khalifa ne Kenzo yasooka kuba Kenzo si wa 28 Kenzo yasooka Kenzo yali 29 wanyimba si wa 28
na 29 yanimba wa 29 au 28 nduza ratandika 29 28 yanimba ya mukuba then nalyo katandika ezize kati Kenzo mukuluko kukoyo Khalifa yata ni Khalifa erawo emyaka giba giweze talina kataloge wera ne waba wezeze emyaka talina kataloge endongo teriwo tosobola kola the best of Khalifa yabikola naku ya oli yali Fikfa Mike yali okay yakola ne yesimanya Maijani nga wakayimbira emyaka 2 Maijani yayinza okubanga alabya wewo yenga ye it is his journey not the industry's journey nedda buli muntu kyogamba alina kukola kintu ng'oli bwakikola topapa okitegeera kati Khalifa bw'omugamba topapa aligikola ddinga alindeko akube music ngate ayimba Khalifa alwawo ayimba ennyimba zifuluma nete mwagala mubiwulira anti kati byebyo omugwisi wagamba kamatako kangaba mu bangu garama inuma nti akabira ne wekapapa okwangu wakasigala mabega topapa kwata mpola yimba music wabeerewo lero engero zo zoleze teri lugero lutonda muleta de no lugero nolwa kweziba ziri ku butuuliro ziri kutonda muleta de no lugero se kugambi okiraba wesibye ku bantu abasira nabo yagala okutambulizako music wo already tebachayina buganze eri bantu kali abantu nga alien yamulimba mwamugulide smart ticket za milioni 10 ticket za milioni 10 ticket ekivulunga kya mutwalo abantu ode kali obo mazenti abantu 10 bayingidde mugende muzigabira abaana yo mumachi ndi mumbage mugende kukafo wali musaleko yes iyo ticket yazigula taina naye munkusire yeri yankuta kumimwa atagulira omulala okitegeera kyogamba ebigabo bya byogeza kakola gwatatu wabalaba baliwo mulakwa mutemwa baliwo yugira amazima okutambi bulaga abantu nge mikono giri mu bbanga emikono emeka mwagala emeka yakoze ekifo kigenda mu bantu bameka lwaki yagenze wali ekifo kinene wanku yandigeze ku obligato kuba ye yamu abantu 5 agende ku obligato yagenze wali yarakuba kisaawe ekisaawe nga ne tent teziri mu bantu andi abantu bakute vibe ne basemberera ki stage tewabaddewo bantu concert yamukubye bubi nnyo naye abaana bakwata obutambi baba badde ku script abaana nga bakwatako wano wokka twagala kuke area view anti kati bakimanyi naawe goyinza okwagala okulabisa ate munno otyo area view ate obugenda kutta mutte olaba ne wanero olaba nti tewali bantu tebawera ddala 8 okitegeera so music nga oyatuuka abaana bamuzanyidde mbakoleddemu ensobi nnyingi saidi y'abantu eno abantu kati bebafuga music kabebera abasajja bali mu government naye bakulaba ne balaba nti gwe tokyalina masannyalaze tolina kyogenda tuleetera tolina numbers abawagizi abagenze mu kivulu kuba alien akibaddemu from day one ne press conference yagwerawa ku Fangoni abantu ababadde mu show bawagizi ba Khalifa badai adisa bamwagala oba ba Fangoni boss bombi babaddeyo naye ng'oli ate yamulimba nnyo manyi omuntu oga nti ngenda kugulira tickets z'abantu 10 bwe bukadde 10 eyaba kuwadde mileage nneneko naye ate n'atazimuwa kuba oze wengambira nti bayinza okuba abadde abafangoni nalabye abayingidde nga buli omu alina kafulaga ka Fangoni mpozi nga mwaga kugamba Khalifa yadda mu Fangoni anti kati olaba bino ebintu okumanya abantu baba bakooye nzi nalabako ekivulu nga bayita n'abantu bayingirire ku bwerere ne bagaana eyo wankulu kwali abaana ba idolers bangi abankuserebeeyo fetwagenda nakubivulu nga togenda kuyingira tolina na ssente nengo yalabere ku mulyango osanga banakwatibwa ekisa n'oyingira okitegeera naye kati takyalina muntu agamba kangende wakiri banakwatibwa ekisa nyingire awo ensi eba yakkoowa munnaaye abankusere ne mugaanira ddala namuyingira ne bagana n'okuva ewaabwe kuba ffe endongo yabeeranga waawo nga tolina nogera kangende ku mulyango wakiri n'ayingira nga oba obuddeyo buzibye bagambe kale muyingire dikiteta maka nagamba abaana mu omusazi omulaba omupiira nga waliwo ekivulu empiira gisambibwa maniyo leta wanyize bunyizi tata yagambye kati kyemugamba omusazi omulaba omupiira nga Khalifa inakyo ewanguluku olabamu omupiira ne kambuze Khalifa on a serious note Julius endongo yagikuba abantu bamuwagirako natuka nokola kolabo eziri zogamba nti omuyimbi akuza ine ya kamiliyoni kyogamba that time te yakuliating ayo ba diehards n'abawagizi babasobola okutaninga up nga abayise anti kati olaba ono music omuntu kasita akuwagira nga amanyi awagira munnaku munne kuba kati bino ebintu byatukanga tulina kwewagira ffe nga bwe tutegeera Khalifa mwana waawo kabowa okitegeera
kati abantu baba bakuwagira bakumanyi omwana tukuze tukulabe ennaku yo gyoyiseemu tugiraba naffe ngera wojja n'obayitamu mugu mugu abantu bajja ne bakuwagira naye kati obakulaba walinga gwe atutandisa okubabalaatiramu obayita abawejjere okitegeera wegasse n'abaana abasajja abazze jjo ne bakola bye bakoze ebyabwe bo ne bayitawo kati ali yayinza okuba yayitawo nga bye yali abalamu bulamu yabituukako okitegeera kati gwe Khalifa ate obadde okyabulamu oyinza oba tofunye mukisa gugoyinga vairo nga aliyeni speed kwakulidde pozi speed ni akasajja kane endongo endongo yesobola okubaawo nti gwe oluddewo olina obuyimbayimba bwo naye kati ono amajja gafunyefunyemu awo amatono tono gakuttekuttemu gwe togafunye omukisa togufunye obuzimbezimbe bwali mu kusitulasitula gwe omukisa togufunye gwe badde okyalina okusigala ng'oli ku nnono yo n'abantu bo okyali mwetowaze oli mwetowaze eri abantu kati tobavaako ate oddire omuntu ate oli abayisaamu eggaali okitegeera musical ani alina ovunnamira ani ku Khalifa ne Alien aba alina ovunnamira Khalifa okitegeera Alien aba alina ovunnamira Khalifa naye olw'okuba nti kati omulimu bano bo bagweyonoonedde basazeewo balowooze nti ate abantu beerabira n'amala ne yeetoolola nadda najja abakamule mujje mumpe ssente ffe tuzikuwe nga ffe tutuuka ku bituluma okulwanyisa enguzi amalwaliro temuli ddagala otugamba nga we tutalaba we tutategeera ne batukinagukirako ebyo boolina osuubira naawe okitegeera omulimu gwosazeewo gufe endongo ogitta mugitta mulaba bangi bajja kukiraba okitegeera kati gwe yakugamba nti Alien asobola okujja mu biseera ebyo myaka nga 5 kale oba 10 najja naga nti ngera bakuba ekivulu nga walaba abasajja ba papa Misa Kisemakula nti ne waba tayina luyimba tolina kyogenda mubanja Misa kitusola mubanja luyimba lupya luliwa Alien asobola okujja abadaihards wetu nayimba luyimba ki kale oluyimba lwe yasookerako lwennyini olwasimanya sikyadendya lukyaliko simanya nkoola emboozi z'enkoola mu myaka 10 ng'okubiraani abali enkola kwerulira tulubujjoge eno muganda wange kati olabaye Alien bye bano bojjo walinga wano hit wonder omuntu yagenda nakikuba kaseera katono kati asebengerera mpola bakaputeni dola emmese baaliwo Master Blaster nabo bakubako ne bafuna ku maanyi ga Alien embooko Master Blaster the teacher okitegeera abasoda ne bamukuba amasasi kakati Alien tasobola kubanga abasajja nga olaba Maddox nti buli mwaka asobola oteekayo concert yemu talina luyimba na lupiano alumu kati oli asobola okubeerawo naali obusente bw'empolampola ajja kutuuka ggweku bugwerewo ddala nono omusajja mbonye omulokole yakoze concert erugugu najjula mbonye oboono ogundi fanero Fanero yakola myaka 10 ejja Fanero yakoze recently mulokolo baye mbonye something muyimbi yakoze sebe kivugo nejjula mbonye prophet si muyimbi tujja munonyereza ko tukonfirminge kanka munonyereze yakubye rugogo sebo nejjula ningamba olaba abalokole bataninza apo olumina konda mama abalokole bo bewagira sibonna bewagira ojabyogera bwoti onyize gundi kuteesa Titus onyize ne ntate yabiteekamu amalala yabiteekamu amalala abantu balina okukozesa okupushinga concert yabeeragirako omwoyo teyamulaga ayali mulaga ddi lwaki yamulaga nti kigenda kumuyiikako ntate yali akuuma omwoyo omutukuvu amugambe nti okolagana noono okolagane n'oli tusubireyo Khalifa ofuna second chance kati bino ebiseera gwoba ogudde second chance zakoma kuba azibandi material azibandi material biga kwe zakoma Michael awe bakoma second chance Michael twagimuwa twagimuwa n'ekivulu yakuba azibandi material big eye ate abaana ba Nupu kasaba kuwagala bagamba mbu mwamulimba amasanyaze mwamuwaga kando kati omuntu omanyi kati alina mu nominations ez'amaanyi bana kasaba kusonyiwa naye omukisa gwaggwawo gwali gwababa okwetunda kutuka ne kuggwawo era naawe osobola okuteekawo deadline ogamba oba tosobodde kwetunda mu kaseera kano
ekiddako wajja kuba tetukyasobola kukwatagana mu kaseera akaddako mu maaso kati bonna abasobya nga basuubira okusonyiyibwa gye bujja omukisa gwakoma. So omukulu show ya Kalifaga naga bwete bwe yatambudde nze nalabye okusinza ku video bwe nalabye nga juzza ne munywanyi wange wona ali kuŋŋamba nyeke kukinaguka naye abaana bafango ni mukola bubi abaana baligamba nti waliwo yaŋŋambye nti soda ekivulu kyakubye ne kikwatayo nga ne woofuwa omukka tegulina ekola kiweguyita mugenda situlaba banja omusajja omusajja bamubanja bagenda kujja nga bamanya alina mwaka agenda mu baseti bajja musetingira n'abayuwala bajja bamubanja ababbi bajja bamukwate naye omusajja ekyadde kyenyiga ntebe na busubi bagundi mubeere bakakamu yafuna ku basponsors simanyi obuzibu ne manager walina obuzibu oyo Emakarosi yali manager we si yakuba abannamawulire ngwe bali mu press conference n'abekyangirako. Omukulu wamuyita Israel Mbonyi yabadde ne concert ku gundi yajuziza bulungi abalokole boy ekintu kyabwe kyangu nnyo pastor ajja ku kituuti n'abagamba mwenna jukira abalokole endiga kitegeera tetuli no abalokole tuli bawulize bawulize endigo girabe sobola okubeerawo enkiso nekigirira ku muti nga tevuddemu yadde eddoboozi nga tekaabye naye nga muli mu nnyumba awo nenga embwe egiriye emisege gigirya mbone baba bagisaa tekaaba kati era abalokole bo omusumba agamba mwenna tugenda wali nti yes babayita baddaddi yes papa bonna nga basimba musululu moja nga bagenda bawagira muntu waabwe naye mwaga tulowoozesa nti mu Uganda omuyimbi atawagira Bobi Wine tagenda kudda muyimba mwagala buli muyimbi awagire Bobi no si kuwagira Bobi Wine bino ebintu kati olaba mulimu abantu embeera eriwo buli omu agiraba mbi abaana abendi battibwa ebyaddala abaana bawambibwa abaana basibibwa ebyaddala kati gwe kale byesonyiwe tobyogerako okitegeera kuba tojja kudda oyogere ku ebigambo ebitategeera nga abaana balina abantu baabwe baabula famire zirumwa banoonya abantu baabwe tebabalaba gogambe nti Bobbi simanya biki byomu ne Museveni Bobbi akolera Museveni tulango yera kuba muntu omutugo omuggyemu obwongo obwo bannayuganda abamu balina emitwe nga giringa gye bayiwamu buyimazi kati gwe balina bizinensi yo nga erya ku bantu emboozi we zityo oba zeesonyiwe okitegeera abayimbi bangi weebali Lagadi omulaba Lagadi musajja wa NRM emyaka gyonna naye oli asobola ovuma Lagadi teri ayinza namukubadde akacupa akabi ne posta zikuba mu kibuga Kampala nga yesimbye wa NRM teri asobola kujja ku movement Lagadi biti teri musajja ali machuwa waba takisobola tajja kukyogerako ne tujja kwefuula mugezi ngoyogere nti weefuula ayagala ennyo gavumenti ayogera olw'ensonga abaana bawambibwa golinaga kati wali pastor omuntu yafana yali pastor yo nyini y'obujingo nga batomedde sente za yali bodyguard wa Bobbi motoka zamuyitako akasage ne kayimirira ku TV yako ngagamba mbumuleta obujulizi nengo omulambo guli wali mama w'omwana aligenda zika mwana we akankusere kagamba mbumuleta obujulizi yali aga obujulizi yasaba obujulizi mbumugamba amaje galinye sente za muleta obujulizi yali agala footage oba mu wachi omulambo guli wali emotoka emulinyeeko omuntu omotoka gwerinyeeka ayawuka n'okumuntu afudde ekikutuku omwana asese buse yenna akasibukamu mbumuleta obujulizi ng'omukazi agenda ziika mwana we okitegeera kati omuntu ng'oyo Richard atali mwana we naga Richard sijja kuswaza naye simaba Richard tannaswala abaana bagambye mbweno monthly reminder pastor toswaza Richard kati emitirimu osobola noga ajoka nkyesonyiwe kale kiri so sensitive omuntu afiiriddwa omuntu we at least sirika kiyiteko yes government ogyagala goza lwaki abasajja abali mu government ate bo tebavayo nakwogera bateekawo aboogera bafuna ebinkuseere byabwe ebifunkulifunkuli bidiikuula byebyogerera ebintu by'ekisiru webityo okitegeera tojja kusanga abasajja bali mu comfort zone balya mu government muno nga bogerera ebyekisiru kuba naye akimanyi naye alina abaana wano twalina akasajja bali bakayitaani agaba bali amuyita agaba yali akola mu KCC ne bagenda okusenda abantu beeyo yali luzira ne babasenda bino badde nga basenda nga olaba nabo mu Lubigi abantu ne beekolamu omulimu temujja kumenya mayumba gaffe ebiseera namusi yali yakajja Jennifer nga Jennifer afuuse Jennifer amenya abantu ne beekalakaasa oyo omusajja abamuyita agaba n'akwata emmundu n'akuba abantu amasasi nga bufute giweebuli teyasibibwa naye Katonda atali anguzi
akasajja kali kagenda semanya wawe wako kuziika semanya kukola kisimanya kusamira nekagwa mu accident ne kafa ne bazza bufute jingo musajja akutte mundu agisa mu bantu ati abakuba yagisika ku mukumi wati nekala namusako ne pistol bufute jiwebuli kati abantu bakolekano gamba kasera wekatuuka era yo omuntu gwe basoka okuzinira amazina nga afudde muzinira n'emirambo NUP mwatuta ate NUP teyaliiwo muzinira emirambo ate mu mukijanja wazannyo NUP teyaliiwo kubazina yali tennajja tamale mirundi yafudde ne mukube engoma ano NUP gwe mwatandikirako you know the police has the right to shoot and kill you abana ne bagamba even the disease has the right bali batuufu bakuba abana b'abantu amasasi abato wali oli gwe bakuba wawo kaleerwa omwana yali ava simanya kukikalina kuliko kijumba kya beti na bamukubisa omwana muto wa miaka 12 waliwo omukazi ffe gwe bakuba emirindi erabidde akulya Kampala yali awulira nga kutene sowani z'emmere wati mukazi watwatwala kweka mu mirimu gy'abanammwe ne mwekalakaasa omuntu akutte emmere nakubwa amasasa alina obwana bwa bulese wakajja ye avuga emmere yasowani nagiryako 5 ne bamukubulira ngamba police has the right to kill if you reach a certain level of violence omukazi akutte emmere naye twafiirwa omuyimbi oyo munnabitone era singa kati omukuba lya ssente yalina omuyimbi abantu bali waggulu beekwese mu zikalinaza ebalingiza mubakubirayo n'amasasi mu nnyumba zaabwe nti certain level obuvidiyo obumanyi butambula obulaba tajja kuwummula mirembe mboka etokota eyo mugeyene mboka etokota tosobola kuwummula mirembe ng'abantu bakyali munsi bakaba amaziga musonyiwe eyo biveeko nga bola famire ya mirundi bwe yeetondera obwakabaka eyo biveeko ssebo olaba n'obote yakugamba naye ddala egudu muganda is a dead one omuntu abadde mubi nga mulamu okitegeera kati wamala okufa yala tumwogereko ebirungi obote yagenda eyo nga bagenze yali mukyala we nga bafiiriddwa mukodomi nga abadde munyaguluza abadde mubbi ku kyalo nga buli omu akimanyi sajja kibbi kyatutama kati agenda okutuuka nga awulira bakaba bamuwa naye omwana omulungi ono omwana nejjo namutumya amazzi nagamba nebino abantu nga bazibu kitegeeza omuganda omulungi oyo abeera afudde ono abadde muntu mubi nnyo twabitaputa bulala mwayagala kitwala mu ngeri yammwe naye omusajja yategeeza kyekyo nti abantu omuntu abadde omubi ennyo nnyo ate wamala okufa ate mwefuula abamwagala ne mumusuusuuta tukoledde ku Ubuntu Hotel eri Lugala hotel erabika bulungi nnyo naye bw'otuukawo olaba nga wooli weewo osobola okulya akasenteko ne kakuwoomera wantu wakkakkamu nnyo balina ebisulo balina emmere balina buli kika kyakunywa balina ebisenge ebirungi ebyokusulamu balina conference halls balina meetings wosobola ozikubira balina ne garden wosobola okiringira eno y'emu ku zo we tuliso mukwano gwange ennamba zaabwe ziri awo gwe aba ayagala okujja okuwummulako ovudde bweru osobola otuukirako wano eno n'owummula esangibwa Lugala ng'oyambuka odda Kasubi kumpi nnyo erina ku kkubo kizimbe kya brown kyenyirira jango joge tusiibula tuyozayoza kalifo batu mukubireko omulanga ayige afune ekyokuyiga munakuwalire olina okufuna ekyokuyiga nze tewali kasente keyafunye omukadde ku myala kati yagabye tiketi buli kabina nedda baaba kikoola omusajja naye kenyini yeeryankuta alina sente nekugambye yalese nezi distressed abaya wazirabi aliti onagulayo ku distressed abaya nze muganda wange sinikaji enewe minywanyi gyaffe bwetu bwe tukoze ne Julius story nyingi ze tukoze bwoba omulabye leero nga tomulabangako stories zaffe gye ziri wansi awo osobola okuscrollinga n'ogenda n'oziraba ate n'onyumirwa ate n'endala tukyaleeta bwekyoba okola subscribinga ate beerangako tugenda kusinkana entakero olwaleero Mukama Katonda omulungi abatukumire bye Export TV to the world.